n'osalawo munnange ate okaabe. Pressure esobola munnange ate okukuba. Kakati nno esayidi eno omukyala Desire Luzinda munnange nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako babadde nga bali muwooyawooya awo, naye ng'omukka muganda wange bambi nga asika bw'atyo mpola mpola. Naye finally ngenda kubeera nno nga mbikutuusako ekiri wali munnange ate mu mbaga yaabwe ne mwana mulunzi munnange ate Levickson kiri mu kutokota. Ngenda kubeera nga mbikulagakoko maaso awo kw'ossa ate ne Sheebah Karungi ngenda kubeera nga njija nabyo maaso awo. Kakasa nti no video ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Bambita Natti sinza kujja Minati Yugi wano wennyini. Kakati nno kansoke nkutegeezeko munnange ekiri wali mikono munnange actually embaga. Oh my god, bikyatokota munnange esayidi. Kakati nno nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako kabadde kafuuse ensonga munnange ate ku mukutu ogwa TikTok kw'ossa n'emikutu emirala nga bw'olaba awo. Naye ng'era ku sayidi y'emu era nga bw'olaba akatambi ako munnange babadde wali nga bali munnange ate kubagatta. Jjukira nti nno bibadde wali munnange ate Lubaga ku kyaki wali munnange ate esayidi eyo. Nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako nno Levickson wali abadde akakasa n'omukyala naye munnange ate Desire Luzinda nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. Rachel Luzinda, I give you this ring as a symbol of our covenant, my love and commitment to you. With this I give myself and all the things that I possess to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Okay. Okay. Mr. Sam Lucas Lubyogo, I give you this ring as a symbol of our covenant and my love and commitment to you. With this I give myself and all the things I possess to you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Neyongereyo bannange abaleluya. Byebyo nno munnange ate ebiri mugenda mu maaso ku mbaga y'abantu bano ababiri munnange ate Desire Luzinda kw'ossa ate ne Levickson esayidi eyo. Tweyongeddeyoko n'omuyimbi munnange ate Sheebah Karungi. Sheebah Karungi avuddeyoko wali n'alaga munnange wali ebifaananyi muganda wange. Omanyi Sheebah Karungi ali mu kwogeza abantu obwama okwetoola munnange esayidi eyo. Mwana muwala ono yagenze n'akola kye bayita figure muganda wange. Eri mu kwogeza munnange ate abamu obwama esayidi nti Sheebah Karungi ate yakoze atya munnange ki biri mu kwogeza munnange ate abantu bingi nnyo esayidi awo nga bw'ogezaako munnange ate okuwulira nga nkunnyonnyola. Ku sayidi y'emu mwana muwala ono avuddeyoko n'assaayo bambi ebifaananyi ebyo nga w'obiraba. Jjukira nti nno abadde ali mu kubajjukiza nti nno ennaku wasigaddeyo munnange ate mbale okubeera nga mwana muwala ono agenda kubeera nga abalinda wali munnange ate ku Serena okubeera nga agenda baggunda munnange ate omuziki. Jjukira nti nno okudda kwe ate esayidi eyo. Kakati nno bwe nti bwe nkoze bambi omukyekingako kakasa nti nno video ogimpeera like ngenda kubeera nga nkomako mu maaso awo n'ebirala.